Tewali gwara banga abala sente. Tewali nechimu ya dekasimu wadde kibiriti tewali chenalaba ko nechimu ekintu kiyitibwa nti ekyense no. Waliyo parking ye moto kaji wagenda mulaba ngoli agenda ne moto. Tewali yo ya denaka ko lidowa denechibona babera mu kifo kimu space just kwe spacing andoza buli agenda nga be spacing abuki. Tewali byagama nta ate tula wano katebe nta ate kirye kidomola nta ate ne bafu tewali sebo. Kusekere degwe ya badara banno. Ate simanyi bagenda kunaba tewali olw'ebintu bye gomwana Katonda ali eyo emboozi eno yatandikira ku Kiwa. Kiwa, how are you? I'm fine. Saba Kiwa ina mu kasente kino kikumi kikyo wakijje wa kino Kiwa oyina banka yo mwotereka kulikayo okuzanya sewo soka obubire ku bantu bagenze Kiwa. Nze Kiwa. Omulonde. Omulonde. Mbagala nnyo. Mbagala nnyo. Tumira ku Madam Samali Sekabembe. Mugaye nkutumiddeko. Nkutumiddeko. Tumira ku Mama Jack Mirembe. Nkutumiddeko. Tumira ku Mama Matthew. Tumira ku Mama Matthew. Tumira ku Papa Arusimbi. Tumira ku Sebo. Tumira ku Anko Karimu. Tumira ku Anko Karimu. Tumira ku Madam Josephine. Tumira ku Madam Josephine. Tumira ku Jaja Alice. Mimi yako jaja Alice. Tumina ku Mama Jane mugambi ndabira Kaden. Mpina Mama Jane ndabira Kaden. Tuya nawo bonna abatulabira batugoberera nabagala mami batumire kuba ubire ko boti. We wa ugomana Katonda ali eyo. Mama Kiwa mchara mukozi. Twatandika emboozi eno. Yali omukyala aina akapapula ke wateeka amairungi we akengeke. Na akasigala kena akaguza abantu. Nayo okuba chanene ezimbibwa ku mutini ku musingi gwa Katonda. Ewatali kwawula madini na mawanga na mundabika. Twasalo tuleme musondera business tuleme muyamba kokola business eyo. Mukama afe munene tu upgrade nge tudde mu business yebibala. Olwaleero nzize n'emitwalo abiri. Twasoka tufuna emitwalo 13 okuva ewa papa. Mkwanu wa fomurunji anko Karim, AK Fashions, au kunabuke ila tuwe mitwalo 10. Mchara Joy, mkwanu gwange, mgobelezi wa fena tuwe mitwalo 3. Olwaleero CEO, owa Client Beauty World, ne ya tuwade mitwalo 7. Client Beauty World, ekola kubya nsusu, gwa inabi mugaba, aino rususu rogama ati aluno reru nyo njaka luka kanyamu rabraka nyo njaka reru samu wanja kumente ininga nyo nabi kora akazigo ka perfume ila kulida dara ne special deliveries osoro muko onako kusimu hita wansuwe simu wa intervieno na kulia special deliveries na kulia special delivery nzanyambia nyo kurususu rangiraru binye chitenka nika kumpunya yange nebi dara bwagalo kwambala AK Fashions yamanya na kuyafa okunabukeera akalanga akojamu namba ye simu genda obukofira ngabuno t-shirts ezo muwendo byonna byonna oli muyimbi oli mu mukubi wa pate byonna byonna abikola genda munonye ko tojja kwejjusa gomuganda wange aine ekirwadde ndwadde y'okubwongo obona oina mkwano gwaita mbuzibu obutenkanika depression anxiety nebirala byonna byonna Sumaya Foundation ya Dr. Jane Mapenzi banonyeko tofira mu depression tofira mbibuzo byabulumi bwa bwongo banonyeko oita kunamba ereze zita mukalango ojafuna answer ezitenkanika obulwadde bwobongo buwonera ddala nzi nkirabyeko nino obujulizi investi nza babadde balwadde mbalabyeko nga bawona soto teweekuumira mu busibi bwa ndwadde za bwongo nonya ku Dr. Jane Mapenzi hajja kuyambira ddala oyagala kuba mpira fitness sport munyonyo ewataata waffe kitaffe Saalongo senior citizen jangu tubugumemu jangu tupasinge mu ko VIP n'abantu bonna ab'ekika ekyenjawulo gy'otusanga gwagamba nti nedda nze soborayo gwagamba nti ndi waggulu nnyo ekifo ekyokyo ekifo kyaffe kitwala buli muntu mu ddembe pitirivu mu mukwano kisho capital bugagga jangu tufune ku mikwano emipya
okulwanira obulamu kikakatako obulamu babulwanira jangu ogwo bisukaali mubiri pressure obunene obususe jangu faneko nga nze onyumire engoye ngoyita mukusala omugejjo tekinaaba leeti emikwano emirungi management ennungi emanyi abantu ne security ekika ekya waggulu gy'obisanga weewaawo Nalongo kakati ensawo eno memuli sente nzirese bannange ngamba tebazinzibako obunkenke abantu sabasobola okugamba mugidi ababbi babbakiro emisana babba Nalongo ennaku zino kakati sente zino wangambo mtu kambalira sente sagara kukubalira sente mungalo mpemu nenkwata nera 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 obalairu mugurungi mwana yena abara kati jino jiri etano kumi kumi netano abiri ato mkono kwa kono teguwa jino jiri etano kumi kumi na gumu abiri Mani nakutereza sente mwabongo era ddala olukyana kito. Siri mutonyo nawe. Sente bazisengeka bulungi. Jijo ibaramuko azo gamba sebo bibyetano bibadde bibiri. Edda tebibadde bibiri. Biri bina bibyo. Bibiri bina. Nje mitwala abiri. Badde nsabo nebalizeeko anko Kalimu. Badde nsabo nebalizeeko Madam Joy. Badde nsabo nebalizeeko CEO wa Planet Beauty World. Kale mbebazaako mwenna abasobodde okugwa mu kasawo ne muyimirirawo olw'obusobozi munange mundaze omwoyo gw'eggwanga bamaama ne bataata newe sibamenye emenye mannya naye mwebale nnyo era nsiimye nnyo nsiimidde eddala nsaba Mukama akantu kano mu mikono mwe kavudde okumpeebwa Mukama akawa omukisa kalemu okunfiira mu mikono ate kale eriiso ly'omubi teriddamu ne lindaba kubanga ndi mukyala mukozi nali nsabye emitwalo kumi ekyo ne nkikulaga nti ndi mukyala omukozi n'akatono nsobola okukatetenkanya kaakati kompadde emitwalo makumi abiri olunaku lw'onookomawo nja kulaga kyenkoze mu sente zino mu bibala byaffe biri ate sente zino zikyajja zikyajja naye entandikwa ebadde nzibu nnyo teba nti ni tumenya omwoyo ogwo gukuluzayuza ogwo gunjayanya abaana bange kasukaali nkajjewa tekate engatto ogwo mwoyo mumaze ogumenyaamenya mugumenye omwana wa Katonda ali eno negattako tusabe essaala eno negattako tusabe essaala eno Mukama Katonda gwe yatuwa ekisa eyatujja ensi gye yali etunyigira eyatuwonya okunyoomebwa eyatuwa eddembe okweyagala n'otusumulula n'otujja mu nsi y'obusibe eyatusomesa nti omukwano gukira buli kimu omukwano gukira zaabu gukira amamotoka ag'ebbeeyi eyaggwaza tusisinkanya abantu abalungi era abeekisa abafaanaganya emitima naffe era gwe azaakyusa abo ettima gye baali kugamba abaali bajjula ettima mu mitima n'obamenya ne bategeera nti okwagala kwo nga bayita mu John 15:12 kwe kusinga era kyekintu kyokka ky'otubanja nsaba obulesing ekyana eno obulesing ensigo eno gye tutodde olwa Nalongo eyale emufuula omukyalo ow'amaanyi ali amawanga n'amawanga era eddoboozi lye liwonye ng'emyoyo egirumwa nga naffe watuwa ebibatu ebiwonya mbadde nsaba naye omuwa ekisa n'abantu bonna abatodde nabo bonna bakyatoola nabo bonna abalaba interviews ne bazisharinga ne bazisubscribinga ne bayimirira ku lw'obuweereza buno obawa ekisa leka ennyumba zaabwe zireme kugwamu mmere endwadde ozigobe leka babe n'amaanyi mu nda yaabwe abaana baabwe era obulesinge n'embuto zaabwe ababatannazaala bazaale abaana bagenda okuweesa ekitiibwa n'abo ababazadde obulesinge abaana baabwe babaweesa ekitiibwa obawa eddembe likenkanikonyweze famire zaabwe era obayimusize eddala obafuula ab'ekisa ensi n'ensi Yesu mbolo kujja okubalaba n'okwerolera ku kisa kyabwe sigadde nze Metaniku Rabongo aka Rima Sam Kurabongo Metaniku Rabongo live kwensinziira oba ku MR live kwensinziira okuweereza eggwanga
wano ebikolwa bya charity we bitandikira press ngo bweleza bulongo ita naye mukutwega tako buli kimu kikola makuru ne we bangato gwe joyite enkadde ne we bangato gwe joyite empya ne we kabaka capital ne we basati ne we bagomesi ne we bible ne we bakurani banafe banja babyetaga jango imidide nafe chiwo chiwo zikuteko sente e ozimanya zo sente waliwo zilabye ku e Mtwara abiri. Jile mtwara abiri. Mm. We wawo.